Ensonga y'okwezibika ensimbi z'omuwoomusolo okuva mu manda eyanjuddwa kkansala Senkusujjiradi ow'entuusi n'agamba nti abakozi ku disitulikiti bezza ensimbi ze basolooza mu misolo n'asonga ku akulira ebibira Bukenya Henry ng'onaatega emmotoka za manda ekiro n'abajjako ensimbi n'atazituusa. Abakulembeza mu wafuusi kyesirikidde tibafuddeeyo ate bakaaba nti disitulikiti terina ssente naye ng'abakozi be batwala emisolo gisemba buti. Mukuru Bukenya Henry DFO wa Simbabwe yinanyini musolo gonna ogwa manda yinanyini kutema bibira byonna bya Simbabwe. Kansala wa Habu Kabalisa owemateete agambye nti emisolo egisolozebwa gyonna gigenda mu nsawo z'abantu abakozesa lisiiti enjingirire nga ne kansala Mutoliine Robert akulira akakiiko k'ebyensimbi agamba nti bakkansala abasinga bagulirirwa ne bava ku mulamwa kyokka ng'ensimbi zibbibwa. Gavumenti bakola ki? Bebazeetwalira, bebalina zipamiti, bebalina obukonge, bebalina lisiiti, buli kimu kyabwe. Kansala omukyala Nahabwe Grace ow'entuusi agambye nti Bukenya Henry si yalya ssente yekka wabula waliwo n'abalala abazirya ate ne bawaayo Bukenya yekka. Bukenya waliwo baakwatira ku maaso abalala batandika okuhema naye nga Bukenya si ye yekka omusolo gusoloozebwa. Kalinga zinga grupu z'abantu nga bana wa batano wano ku disitulikiti. Kenya ayinamu ne bakama be baagaana abamukozesa ekyo. Inga ekyamazima ku ky'omusolo kiri bubi nnyo, Simbabwe ekyali bubi nnyo ku musolo. Ye disitulikiti ekyasinze ebimbozi okuba n'obugagga kubanga ekisooka tuli bagagga. Naye bwe tudda mu musolo tetulina. Kansala Kasande Jiro w'emabindo Simbabwe Town Council agambye nti balina obuzibu bw'abakulira ebyensimbi abatakyusibwa nga be bavuddeko okufiirizibwa n'asaba nti ensonga y'emisolo kyetaaga nabo bannabyafuzi bateekebwemu basobole okulondoola. Era tusaba gavumenti etukkirize twa twagala politisiyani zitingire mu misolo kubanga tukimanyi buli sabukawunti omusolo oguvaamu. Naye ku disitulikiti bw'ogunoonya bagenda kulaga nti emisolo tegiriiyo. Sipiika wa disitulikiti Haji Erias Kasozi akikaatirizza ng'emisolo bwe gikwatibwa obubi n'alumiriza Bukenya okwekobaana n'eyeezibika ensimbi eziva manda n'alagira akulira abakozi ne ssentebe wa disitulikiti okuvaayo bayingire mu nsonga eno. Okuva mukuloodinga kyako ne ttimba naye ate omukulu oyo DFO bwe yabyezza ne kiba nga bajeti yaffe agisazi. Si ezo nange nziwulidde wano mu kkanso sirina bukakafu bwonna naye mpulidde mu kkanso nga bagamba nti waliwo fake receipts ezigabwa era sample ezo tuzifunye tugenda zinoonyerezaako tuzuule amazima amatuufu. Omuntu anaasangibwa nti alina receipts zaajingirira tugenda mukolako ng'amateeka bwe galagira. Ye Bukenya yeesambye ebyokwezibika ensimbi n'agamba nti byakola biri mu mateeka era yeemiriza n'ekyokugaba ttenda n'alumiriza abantu batatuukiriza mannya okumulwanyisa. Kitegeeza nti waliwo akagurupu k'abantu mu ttenda abaagala okukozesa ttenda okubba gavumenti era okendeeza emisolo kati ate bali mu kiteekawo nti ffe fababuja emisolo naye nga bwetumuya ssente ate ffe abasinza okuŋŋaanya ssente nnyingi. Maria Nakyeyune yakusekedde gulino.